nkyali nessanyu lingi nnyo nti okyali naffe mu programu ekitiibwa kya Buganda wano ku Bukedde TV eyakatuyungako tutunuulira ensengeka za busika era nga tukkiriza bulungi nnyo nti wano mu Buganda omukyala tasikira musajja katweyongere nga tusinza bwe twakome ate mu kitundu ekyasoose wali obulokole nja kukyesibako ekyo obulokole kubanga nange nina abalokole baganda bange bakojjange abafa naye muba mukyalina magombe omulokole najja ayina okubanga nga muzungu n'okuba obanga talina nakakwate ku Buganda nagamba ono wafiiridde abadde yalaba omusana n'olwekyo ono ye musika we asaako omusika ateekwa okubeera nga wa kika kimu n'oyo gwateerako omusika omusajja okusikira omukazi kive mu Buganda omukazi okusikira omusajja kive mu Buganda okuva mu butonzi ne mu butonda kubanga toyinza kuddira nga goli taata omwana n'akusikira kubanga tebufaanagana butonde n'omwana omulenzi tasikira nnyina bwatafaanagana butonde omwana omwana tajjafuuka taata tajjafuuka kojja tajjafuuka jjajja omusajja aliwa mukazi ku bukazi bwe ate nga kiri nti ennono ya Buganda eyimiriddewo ku busika okuva kwa jjajjaffe abasika bali bataano osikirwa omwana wo osikirwa muganda wo osikirwa jjajjaawo osikirwa omusaayi gwo osikirwa omuzzukulu nkubuulira mwabona nga temuli mukazi nkubuulira bw'oba osikira muwala mukazi nga temuli mukazi temuli musajja omusajja asikirwa basajja musaayi tetusikira bintu era obusika tiwabangawo bwa bintu musaayi obusika babuteekawo okusikira kusika kuzza kikakyo ku ntikko n'okuzza Buganda ku ntikko nti Buganda terigwawo eriba n'abatabaazi eriba n'abaayo paka waliwo ebigendererwa waliwo ebigobererwa kulonda omusika yesibu bwe tuba tugoberera okulonda omusika kizira okulonda omwana omuwala kizira okulonda kizibwewo kizira okulonda sengaawo kizira okulonda kojjaawo kizira okulonda omwana wa nnyoko akuyita kojja omwana nnyoko akuyita kojja abo ndabazira kizira okulonda atali wa musaayi gwo era kyova olaba bwe bawasaana bagoberera eyo musaayi gwe ssebo wali olidde kabaka omukazi wa naye nga bambijja tebabeerawo tutwala nnono ya Buganda kuva ku ntikko n'ogituusa ku ntikko bwe tunaatulaza Buganda ku ntikko kyetaaga bitu bina tubiteeke kuti ku ntikko ensangi zino abalonda abasika bagoberera bagagga bagoberera batutumuse kino kyawanga kitya edda baafangayo nnyo ku mutwe omutegeevu oba n'akuma banne oba ataaswaze aba avuddewo ng'anasobola okutabalya kabaka anasobola okukiika okugera mu kika kye n'akiika anasobola okufuuka ow'omutuba okuzza Obuganda ku butikko naye tebafanga ku bintu bafa nnyo ku bintu ennaku zino ekireese ekizibu omuntu agenda n'akola nnyo n'ayitirirwa nnyo bukolako okungi ennyo ng'ate ayagala ebintu bye bitwalibwa obw'omusaayi gwe ddala agenda n'akola nnyo n'ayitirirwa nnyo n'atazaala mwana mulenzi n'azaala bawala kituufu ebintu bye byonna abigabira abaana abawala naye obusika abanga teyazaala afune ow'omusaayi gwamusikire muganda we mutabani we munda z'abaganda be jjajjaawe ekika tekiggwaawo era waki ekika tekiggwaawo bw'abanga oli yali bw'omu ku nsi n'abaana baabo basatu omuziro gwe yedya kyekika kye agende mu kika kye eri bajje omusika gye bajje omusika
kisinze okuleetawo okucanga ebintu bino okutuuka okulaba nti abasajja Abaganda babasitako abasika nga bakyala. Kiki ekivuddeko ekintu ekyo? Byanfuna ng'ate omusajja teguliko byanfuna n'okukuuma obugagga mu ngeri eyo. Omusika asikira musaayi, asikira kika kye, asikira lunyiriri, asikira nnono. Era butujja tugamba ku bwansamba kanyuge ku kika kyange. Nsamba bw'avaako okuddako nsamba omulala bw'avaako okuddako muwongo mulala ng'omungu mulala bwe kuvaako ow'omutuba oyo asikirwa ow'omutuba bwe kugenda mu maaso ne tukka wansi ku nnyumba nga ggwe osikirwa omwana wo bw'afa n'asikira gundi n'asikira gundi ne ku baana abawala wali omumbejja gundi yasikira omumbejja gundi ow'ekika gundi senga yeddira ngabi bamusikiza omwana wa mwannyina gundi muganda we gundi yamusikira. N'ekirala waliwo ensobi ekolebwa ennyo okugamba nti buli wa kika kati nze neddira Njovu ogambe nti nze bwenfa buli muntu wa ddembe buli wa Njovu wa ddembe okunteerako omusika. Tulina amasiga ag'enjawulo kakati nze anteerako omusika abeera wa siga lyange kale tituganye naye ate aba ava mu nnyumba ndala. Abantu abalenzi basika musaayi era nsebo nkunnyonnyola omusika yenna ng'oli yafa talaamye ne bateekawo omusika tebamuwa bintu bana nisooka kweyanza Bukedde TV, New Vision, abagikulira bonna abagirimu okulaba nti bakoze bulungi oluwalo lwa Ssaabasajja Kabaka, bakoze bulungi oluwalo lwa Buganda. Mu kanyomero kaffe akamawulire agaffe Mengo tukwetedde emikolo gy'engabo y'amasomero egya Buganda Royal Arts Shield Festival egitegekebwa Obwakabaka bwa Buganda. Kino gyabadde ku ssomero lya Mengo SS ng'eno Omutanda yatuukiddeyo mu mmotoka ye enjeru eriko engabo. Yayaniriziddwa mu ssanyu omumyuka asooka owa Katikkiro Alhaji Twaha Kawase wamu ne Minisita Prosperous Nankindo n'abalala. Era nga bw'olaba wano Omutanda yatandise na kuggulawo ekizimbe ekyatumiddwa mu kuŋŋaanya era bw'etyo katukirabe ng'akiggulawo. Oluvannyuma Omutanda yalambudde ebyemikono ebyasomesebwa abayizi era nga wano yalabise nga musanyufu ebitagambika. Bino olwawedde Omutanda n'atuula ku Namulondo ye n'asanyusibwamu abayizi abayise mu mazina. Ssaabasajja Kabaka yakwasizza amasomero ebirabo era nga aba St. Lawrence Senior Secondary School yabakwasizza engabo yabawangudde ne ceeke yakakadde kamu. Oluvannyuma yayogeddeko eri Obuganda mwe yakubirizza abasomesa okutumbula ebyenjigiriza era okwogera kwe bwekuti bwe kwatambudde. Sooka njagala okwebaza abo bonna abaleese amakula nsiimye ddala. Njagala okwebaza abo abawangudde ebirabo mukulike ddala. Tusanyuse nnyo okulaba ng'ekitongole kyaffe eky'ebyenjigiriza kikomezzaawo ensonga enkulu ennyo ekwata ku ngeri abaana baffe gye basomesebwamu. Ensonga nkulu nnyo. Tusuubira nti enteekateeka yonna ey'ebyenjigiriza yandyesigamye nnyo okugezaako okwanukula embuuzo nga lino. Ekisooka
ggwanga lya ngeri ki, ggwanga lya kika ki bye tuluubirira okuzimba. Ekyokubiri, biki bye tunaasomesa abaana baffe okusobola okuzimba eggwanga lye tuluubirira. Ate era ekyokubiri, tunaasomesa tutya ebintu ebyo. Nsuubira nti abasomesa abali wano n'abazadde bamanyi nti ensonga zino nkulu ddala era twetaaga okuzigoberera singa tulina omutima ogw'okukulaakulanya eggwanga lyaffe nga tuyita mu kuzimba ebitone n'okwagalisa abaana baffe okusoma ebyo ebinaabayamba n'okuyamba eggwanga lyonna okutwalira. Bino byonna nga biwedde, Omutanda yalambudde keeki eyawundiddwa mu bintu eby'enjawulo era ng'eno nayo yamusanyusizza nnyo. Oluvannyuma yeddiddeyo mu lubiri lwe nga waawuubira ku bayizi. Nateera mbasuubiza nti omuntu yenna okubeera nga olina eddiini gy'ogoberera wasooka kubeera Muganda. Wano wesinze nensaba abantu mwenna Abaganda oba olyawo n'abatali Baganda nti Abazungu tuba twagala tubakoppeko ebintu, tubakoppeko ebyo ebitonotono naye bikwatagana ku buwangwa waffe nonono tubereke tusigaze ebyaffe. Gino Satati Gemanya abadde akusako programu eno naye era nga sibadde nzekka nga bulijjo mbeera ne producer wange mukyala Nakafeero Bulega yabaddewo okutuusako nga ayiya buli kimu programu neekunyumira. Ate ku kamera ye mukulu Kyobe akutte ekifaananyi ekirungi ate nga bulijjo editor ye Nantale Kasifa nakutera mukano nakali mu kimu ekifaananyi ekikunyumira bulungi. Tusinga ne Sabiti ejja nga Mukama Katonda ye mubeezi awangaale ayi Ssaabasajja Kabaka.